Olwaliro Minisita Omubeezi ow'ebibiina by'obwegassi Kyeyuna Haruna Kasolo akyaliddeko Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ku mbuga y'Obwakabaka enkulu e Bulange Mmengo okumutegeeza nga bw'agenda okwesimbawo era avuganye ku kifo kya mmyuka ssentebe ow'ekibiina ki NRM mu bitundu bya Buganda. Minisita Kasolo ku mbuga abadde awerekeddwako mukyala we Dr. Aisha Binzika Kasolo, omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za Buganda Alhaji Abdul Nadduli, eyaliko mmeeya wa Kirama Merito Mugerwa, ssentebe w'ekibiina ki NRM mu Lubaga Ivan Kambugu Majambere, nga bano baaniiziddwa minisita w'abagenyi ne kabinenti Oweekitiibwa Noah Kiyimba. Ono olutuusa asusse kwevumba kafubo ne Katikkiro akatakkiriziddwamu bannamawulire nga kano kakulungudde eddakiika 30 malambirira. Oluvannyuma Katikkiro n'omugenyi we basinkanye bannamawulire mu kisenge omutula kabinenti era nga Mukuumaddamula asinzidde wano n'asaba Abaganda abeegwanyiza ebifo by'obukulembeze okusooka okufaayo bamanye ensonga enkulu esoomooza abantu mu bitundu bye baagala okukiikirira. Asaana okumanya ensonga z'abantu b'ekitundu kyagala okukulembera. Mu Bayibuli bagamba nti omusumba alina okumanya endiga ze. Endiga nazo omusumba zimumanya. Katikkiro era yeebazza Minisita Kasolo olw'okufangayo entakera ku nsonga za Buganda ng'ayita mu kwenyigira mirimu egy'enjawulo. N'olwekyo kirungi n'odda n'oyogera ensonga zo nga naffe tetukubuuza nti ate Kasolo weewaabwa. Awo nosiiza butakwebaza mirimu egyo era wiiki ewedde nabadde mu kimu ku bibiina bakiyita kinnakwekulaakulanya kiryawo kinaaba bavubuka abato naye beekozeemu omulimu. Olaba ng'obwavu teboogerako bwogere naye nga beerwanako kati nga gwe minisita atwala ensonga ezo mukwebaza. Katikkiro yalabudde ebibiina by'obufuzi eby'enjawulo okomya effujjo n'emivuyo egyeyolekera mu bumyufu bwabwe, kyagamba nti kino kiyinza okuviirako abantu okwesamba okulonda. Twagala okulonda kwekwadde ebi si kuli kwokka okwa Uganda yonna naye n'okuno okw'omu bibiina. Tetwagala bantu kweyogerera mafuukuule, twagala abantu bajje boogere lwaki baagala obukulembeze, abantu babawulirize. Ye Minisita Haruna Kasolo ategeezezza nti kibadde kimukakatako okusooka okukiika embuga nga tannaba kugenda mu lwokaano olw'okuvuganya ku kifo ky'omumyuka wa ssentebe w'ekibiina kino mu Buganda ku kakiiko akafuzi ak'ekibiina ki NRM aka Central Executive Committee SEC. Kati mukama wange tuli mu lwokaano, siina nsonga yonna gye nsobola kukola ng'ekwatagana na Buganda ne sisooka kujja kugiroopa ewaffe. Y'ensonga eno etuleese wano, kubanga yonna gye tulaga mu lukiiko olwo ensonga tuba tugenda kukiikirira abantu ba Ssaabasajja Kabaka abaawano. Ye Alhaji Abdul Nadduli yali minisita wa guno na guli ategeeza nti Minisita Kasolo bamulinamu essuubi n'obwesige ng'ekibiina okulonda abanaakiika ku lukiiko lwa NRM olukulu oluyitibwa SEC kwakubaawo okuva ng'ennaku z'omwezi 22 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi guno. Kizza Peter ne Namatovu Nolwatendo be bakusakidde emboozi eno ku lwa KSTV Agalero.